Ono yomu kubana Uganda abatono enyo abafunye omukisa okusisinkana era n'okwetaba kuno omukulembeze wa National Unity Platform amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ku lugendo lwe lwalimu mu ggwanga lya USA bwe yagenze okwetaba mu Oscar Awards ng'ono si mulala amannya ge ye Kasirye Ashraf oba Sylvester wabula oluvannyuma lw'ennaku z'omwezi nga 27 omwezi ogwantenvu oba December mu luzungu ng'ennaku z'omwezi 22 yegatwako amannya nga kaawonawo mirako oluvannyuma lw'ebigambibwa nti yakubwa amasasi agaali gagenda omuviirako okukkirira e Kaganga era abamu abaali ku konvoyi ya Bobi Wine ng'agezaako ttabaala eggwanga mu kunoonya akalulu ng'omu ku bakulira ebyokwerinda bye amanyikiddwa nga Asielo Kivumbi yawulira bannastruggle nga boogera nti musitu omulambo gwa Ashraf mu gusule ku gabangali ya poliisi bagwerire anti bye bamwettidde olunaku olwaleero gw'ataaliwo obanga waliwo era ne weerabira kiriza nkutuuseko ensonga lwaki Kasirye Ashraf wenjogerera bino nga naawe owuliriza awangalira mu ggwanga lya USA yagendayo kufuna bujjanjabi ono gwenjogerako mwana nzaalwa yeekyaggwe era ng'azaalibwa mu disitulikiti emanyikiddwa nga ey'ebuyugwe ku kala amatendo akamanyikiddwa nga mbiko oba tonnatuuka ku Nairo theni oyingire obwakabaka bwa Busoga yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwagatonya omwaka gwa 1992 bw'ogattagattamu oba ovaayo n'emyaka gye egyo gyennyini gy'ofuna Kasirye ono alina amannya 2 okuli erya Ashraf n'erya Sylvester wabula kyava ku ki olunaku lwe namusisinkana ku kitebe kya NUP e Kamwokya nga tekinnasenguka kudda Makerere we kiri yantegeeza nti kitaawe omulungi amuzaala musajja mukristaayo ate maama we mukyala muyisiraamu era Kasirye yakula ayitibwa Sylvester olwa taata we wabula olw'emboozi empanvu gy'atayagala kunyumya yamwawula ne kitaawe n'atandika okuwangaala ne nnyina era oluvannyuma ennyo yasiramuka n'afuna erinnya lya Ashraf musajja yasomako era yakakkala bya emisomo okuviira ddala ku St Jude Primary School nga lino lisangibwira mu disitulikiti y'e Buyukwe gye yatandikira nasale paka ekibiina ekyokutaano wabula n'ajjibwayo kitaawe n'amutwala ku Green Valley Primary School era nalyo liri mu disitulikiti y'e Buyukwe eyo n'asoma paka kumalako ekibiina ekyomusanvu mu mwaka gwa 2004 eddala lya primary ng'alikubye oluko mu mutwe yeegatta ku St Noah Mawagali eno la yeesangibwa ku Nairo eyo gye yasomera emyaka gye 6 beddu n'amalirayo siniya ey'omukaaga wabula ng'ali mu lugendo lwe olw'okumala siniya yeegatta ku mbiggo bandi era mu bandi eno yayigiramu okufuuwa ebivuga okuli saxophone n'ebirala okuyanja musajja yagala nnyo okuyimba era yanyumya mu lugendo lwe olw'okusoma yayambibwako faza w'abakatuliki amanyikiddwa nga faza Wainandi wabula kyali kyatteeka nga faza bw'akusomesa n'omala siini ey'omukaaga ng'akuggyako engalo wano Kasirye Ashraf yatandikirawo okukola obwakanaabe mu disitulikiti y'e Buyukwe wabula oluvannyuma ennyo muganda we yali awangaalira mu bitundu by'e Nansana yamukubira akasimu n'amugamba jangu Nansana otandike okuyiga okukanika awo gwali mwaka gwa 2011 bwe yali yakatuuka nga yakamazeyo ennaku 2 zokka ne bamukubira essimu ne bamutegeeza nti faaza yawadde omukisa abaana be okufunayo koosi ze babeera beesomera agenda baweerera omukisa teyagujja jjamya bw'atyo yeegatta ku instituti emu atandika okusoma obwamawulire oba gye gimu ku mirimu gye yakulanga ayagala era atyo yantegeeza nti bwe yali akyawangaalanga ne muzeeyi we nga muzeeyi we amanyi omuteerako TV alaba amawulire bw'amala okugalaba ajje agamunyumize era oluyo yasoma amawulire bulungi nnyo nga yakatandika okugasoma ne yeegatta ku leediyo wano okugisakira amawulire omwaka ogwo gwennyini nga wakayise emyezi 2 ne yeegatta ku New Vision eno yali akolayo nga kabyanza oba freelancer ng'abatwalira emboozi era mu bulamu bw'ategeeza yasakanga nnyo emboozi ezikwatagana ku byobufuzi era ensisinkana yine Kyagulanyi ejja bw'eti omwaka gwa 2017 nga kkooti emaze okusazaamu akalulu k'Ekyaddondo East nga bagenda okulonda oba by election Bobi Wine bw'akeegattamu Kasirye Ashraf yali omu ku bannamawulire ab'amaanyi abaasakanga stories okuva mu constituency eyo n'azitwalanga ku New Vision wabula mbu byatuuka ekiseera okusinziira ku njogera ye n'afuuka w'amaanyi nnyo era yafunamu akasente era ye mu kunnyonnyola omusaala gwe ogwasooka gwaliko akasimo ka 300
era oluwamugwa mu ttaano n'agirinnyirawo n'ayolekera ekamwokyo okusanga munyanyi we Bobi Wine obudde obwo n'amugamba ssebo okusaka emboozi zo kinfudde ow'amaanyi era nfunyemu n'akasente era mbadde nkusaba nkwokyeyo ekyebiri n'akimwokya wabula ye mu kulowooza yali amanyi nti olw'okuba Bobi Wine yali musajja ali obulungi ng'alinamu akasente nti emitwalo ebiri gyamuwadde ayinza okugigaana wabula Bobi Wine yajaaniriza mu ssanyu ennyo era n'amusika n'amuwa akafumito n'amwebaza okuba omuvubuka omukozi ow'amaanyi kino kyasanula kasiri era ne yeeyama okusakanga emboozi za Bobi Wine tuyingirira akalulu ka 2021 ate awo n'ayingirira ddala munda n'atandika okusaka emboozi atutegeeza zino zaatuuka ekiseera ne zinyiiza bakamaabe gwayita mukamaawe obudde obwo yali amanyikiddwa nga Robert Kabushenge yali akulira New Vision yamutegeeza tetugenda kudda mu fulumya mboozi za Kyagulanyi wabula waneno ya saloni yayingira akalulu butereevu era ne batandikawo omukutu gwabwe ogw'oku mutimbagano ogumanyikiddwa nga Ghetto TV baali balina okukola nga live buli Bobi Wine gye yatambulanga n'agenda era omulimu gwabwe gwatambulanga bukwakku era nga banyumirwa ekyokutegeeza banna struggle eba bituuse ku Bobi Wine wabula olunaku lw'abiri mu musanvu omwezi ogwa ntenvu nzijjukira lwali lwa wangu oba lwa Sande omwaka 2022 luno lwakyusa obulamu bwe famire ye okuli kabiite w'ezzaamu nabiiki alunyumya ng'ekyonzira lwatayagala luddemu kutuuka mu bulamu bwe bannastruggle abasinga balunyumya nga olutabaalo Bobi Wine bwe yali atabaala ng'alemeseddwa okuba enkuŋŋaanaze ng'ava mu Masaka District ayolekere e Rwengo then bw'ava e Rwengo yeegatte ku bukomansi ab'ebyokwerinda baamuyimiriza ekyaddirira kwe kukuba amasasi mu bbanga agaraba ku saneti ya gas era bagenda okuddamu okulaba nga kasirye anogoka waggulu ku mmotoka kwe yali akolera live ye n'agwa wansi bw'oba ategeera butegeezi nti afudde bonnambiro baamweyuna ne bamuddusa mu ddwaliro oluvannyuma lw'okukizuula nti yalimu akasamba ne bamutwala okugezaako ttaakiriza obulamu bwe bagenda omutuuka ku mutwe nga gwabise guyika musaayi yafuna obujjanjabi obusookerwako ku olwo olunaku mukyala w'amanyikiddwa nga zaamu nnaabiiki atutegeeza nti yakuba ku ssimu ya kabiite we nga teyitamu wama ne gumudda ku mutwe n'akubirako mulamu we nga kyekimu wabula yamutegeeza nti Kasirye yali amaze mu kaseera mpawo kaaga yatandika ofuna obubaka ku ssimu ye nga bumukubagiza olw'okufiirwako omwagalwawe wabula bwe yateekako telefayina yakizuula nti omwagalwawe ali ku kitanda apookya omwogezi wa poliisi omwagalwa w'abangi nga bulijjo Frederico Enanga yavaayo n'atutegeeza nti Kasirye yali takubiddwa masasi wabula akapapajjo kati ya gaasi ke kaamukuba ne kamukosa omutwe okuva ku olwo obulamu bwakirafu bwakyuka n'atandika okwambala ng'ebikookolo bigezeeko okuwanirira akawanga ke wabula baalaba biri bwe bityo n'addusibwa mu ggwanga lya USA alongoosebwe afune obujjanjabi obusingawo era ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa mutunda omwaka 2023 yafuna sajjale y'akawanga era nadda engulu nga mulamu tteke wenjogerera bino ng'ompuliriza awangalira mu ggwanga lya USA mutaayi ka nkusabe nkomeko wano ngenda kuddira olundi n'emboozi ndala nyingi ez'ekikula kino nze omwana soda komenti nga shiyalinga Facebook nkozesa omwana soda TikTok omwana soda twenoonyeko buli wamu tusobole okunyumirwa mukama Katonda omulungi abankuumire ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa March tugenda beera ne birthday yange nze kennyini ayagala okunneegattako 0755 81 3600 Export TV to the world.